lwokutano lwa wiiki ewedde Joseph Kabuleta yabuzi bawaabo ebyokwerinda okuva kifo kya Drew and Jackson Lugogo nga yeetegekera okugenda okusumba endiga ze okusinziira ku Kabuleta omusirikale wa poliisi yali mu ngoye eza bulijjo yamweyanjulira n'amutegeeza nga bwe yali yeetaagibwa ku poliisi okwewozaako ku nsonga ez'enjawulo kye yagaana era bamuvumbiikiriza agenzeeko mmanju kwetawuluza ono kataliko byagambe byamutuusibwako ekireka bankwata ne banyweza empale ki ne banteeka mu motoka eyali eya Ipsam ng'endabirwamu ziri tinted nga munda mulimu emmundu nga ttaano kati ne ntuula omu n'abasajja emabega twaliyo banandooza nga ndi wakati kati ne bansiba amaaso mu motoka ne bantwala ekireka ono nga yeeyimbuddwa akawungeezi k'eggulo atutegeezezza nga bwe yaguddwako omusango ogw'okunyiza omukulembeze w'eggwanga nali saturday twali tukoze statement nga bancharginze officially basooka kuncharginga nakutawanya dembe their first son ne babikyusa nagenza okuddamu okugira ku Tuesday nga bakati bakikyusiza bagaye ntawanyize dembe lyani lya president information getwafuna oba tegetwandiise evidence ate ne tusindika fayiro waffe ewa DPP kwekenenya kubanga constitution eyo yalina obusobozi kulaba oba obujulizi bwe tulina bumusobozeza okutwala omuntu mu kkooti kati bw'anaamala okutuuka kasa nti mutuufu evidence gye twamusindikidde emala era ajja kukola kye tuyita sanctioning ajja kukkiriza fayiro ajja kutukkiriza omusibe tumutwale mu kkooti ono kataliko byagambe byamutuusibwako ekireka ne baŋŋamba kirabika obadde tonnanaaba kati ogenda kusooka onaabe kati mu ngoye zange nga bwe nali nzambadde ne bakwata payipi y'amazzi ne banjira amazzi ne ntobera ddala ne ntoba bulungi nnyo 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 kati ne banzigyawo ne banzigyamu empale ne nsigala mu underwear kati ne banyimiriza ebweru awo ne banyimiriza awo mu mpewo naye nga njagala kutegeeza abampuliriza nti bwanga kituufu oba bwanga ebyo byayogedde bituufu nga bwe muŋŋambye waliwo ate engeri gy'asobola okulojinga complaint ye asobola kuwandiikira inspector general police n'amubuulira embeera nga bwe yabadde era inspector general police ajja kunoonya abantu abeetongodde banoonyereze ku mbeera ezo annyonnyola nti ng'ajojobadde yenna yatandika okubuuzibwa kajojijoji w'ebibuuzo lwaki ateeka obubaka ku mikutu gy'egya social media obukolokota omukulembeze w'eggwanga n'ab'ennyumba ye naye ng'empewo yali nnyingi olunaku kakati saawa ezaawera omwenda ne bajja ne baŋŋa kati ogenda kwetondera abantu bonna aba first family bwe wavuma ne bampandikira statement yawo ne baŋŋa ogenda kwogera ebigambo bwe biti gamba nti neetonze sikyaddamu kuvuma bano pulezidenti mukyala we oba mutabani we era nja kurespectinga ba general naddala general Muhoozi wakati mu kuddamu ebibuuzo Kabuleta alumiriza nti yayisibwamu empi ne baasooka kubamu awo empi nyine onoetandika n'okuvaamu omusaayi naye nga bakubaawo bakuba ebifaananyi bakwate ebifaananyi ndoza baali balina gwe babisindikira ndoza gwe nali nnyiziza ennyo nga yagala kundaba nga ndi mu mbeera eyo oba anyiigulukuke oba akole kisimanyi wadde nga teyategeera kifo ki Kabuleta agamba yaggibwa ekireka n'atwalibwa ewalala okwongera okumukunya ne banziba amaaso ne banteeka mu mpingo ebigere n'emikono ne bantwala mu kifo kye nali ndowooza nti kiri CMI simanyi naye nalowooza bulowooza nti ndowooza CMI embuya kati nga bansibye ne bambuuza ebibuuzo nga still sina gwenda baba bambuuza sibalaba ono era tutegeezezza ng'akaseera kamaze mu nkomyo bwe kamwongedde obuwagizi ku mikutu gy'egya social media kati aba Facebook aba peji yange kumpi beeyongerako omutwalo mulamba oluvannyuma lw'okunkwata n'abaali tebasomanga koranti zonna bagenze ne bazisoma akamu kakwakulizo ke yaweereddwa okusobola okufuna akakalu ka poliisi olunaku olw'eggulo Joseph Kabuleta wakweyanjulanga ku poliisi wali ekireka ku kitebe kyabwe ekikola okunoonyereza okw'enjawulo era nga ono wakutandika olunaku olw'enkya essaawa 3 ez'okumakya Ali Mivule NTV.